Katino kamba buse ono ye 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 akatiba mweyabumbirwa kamenyebwa menyebwa kafuuka nku evvu lyagabanwa nalubaale atagabanangako yatamulonde ono ali omu yekka omu bw'ati ekisooka ye muntu bwe yazaalibwa n'akula kitaawe teyamusalira ku kibanja ye mu lulimi lwe yatoba n'apambana n'akeezimbira takozesangako busobozi bwe kuyiikiriza kunyigiriza oba okusindiikiriza abateesobola wabula abadduukirira n'aboogerera n'abaddiza ku kake olwo bampulira kakubye ne babuukira ate ne balibaga ayayayayaya omuntu ono mukkiriza atya Katonda atambulira ku mateeka n'ebiragiro Mukama byakwasa Musa afuna amasaakala n'enju abasinga twali bajulizi ng'alagaana obutava ku bbabi era bagabana entidi n'ebibala by'ebiyita ekiro by'ebiriisa obufumbo bwe si bwa ku mikolo akakategedde akategeere omuntu ono mukozi eyeekozesa ate ayiiza abalala emirimu ekigye ne bwe kirinnyibwamu eggere ne kikootaanyizibwa abazira kisa talaajana tasabiriza teyeekubagiza asonga mbeere ne kibaduguda ne bakunala ekiro kyonna omuntu ono mwetowaza eri kabaka we era yeeyala mu maaso ga Nnamulondo teyeekomoma kwatula nti mubanda wa kabaka yabuweerezaako nyo mu kisaakaate kya maama n'abavubuka yalwanyisa nnyo enjaga mu bavubuka ayagala nnyo n'okulumirirwa abavubuka ne bwe yasomerezebwa mmengo teyazzayo kigambo kiki yagamba bugambo nti ayisa abasajja oba bwebekisiimye neeyaze mukama waffe ono ayingiridde okulayizibwa awuliriza gavumenti kyokka muvumu era muvumu agigambako agiwabula era agyatumira nti ebintu byagaana byabalema lwaki temutambulamu lwaki temukita omubanda wa kabaka taggwayo kale alina amagezi atuli akujagambaako kopi nange kade wange.